emotions. Nkubiriza nnyo abaana b'obulenzi n'ab'obuwala, ne bw'olokokanga tewejjanga ku bantu ba kikaakyo. Noonya bunoonya maanyi gabawangula, noonya bunoonya magezi na reasoning capacity esobola okuddamu ebibuuzo byabwe. Bwe baba bo bagenda kwabya lumbe, gwe genda museeko omusika. Kankitandikira eno ojja kitegeera. Baana ba Katonda, ensi esobola okuba ng'erina ebigambo ebikyamu naye tekitegeeza ffe kuba bakyamu tubifaanane. Teri yasobola kwabya lumbe, teri yasobola kumala lumbe. Kye tukola tussaako musika. Ekyo ekigambo kiri mu myaka enkumi n'enkumi. Edda ng'abantu tebafa nnyo nga leero kubanga baabanga batono. Ye waliwo kirowoozezaako nti mu mwaka gw'ekinaana mukaaga Uganda twali miliyoni 13. Uganda yonna twali miliyoni 10 n'ameka? Kalwaliyo tugenda miliyoni ameka? Lwa myaka only 30 years ekitannaba na kuwe giwezi ndoza 35 years tuli miliyoni tugenda miliyoni 5 tukuze ebitundu 75. Kati edda abantu famire yabeeranga wano ng'endala tegimanyi najeeri. Kati omuntu bwe yafanga jjukira tebafiirwanga. Bo nga balowooza olumbe lwazze ne lubatwalira omuntu kati kabalwabye lufe. Kati ne bakuma ebyoto ng'ekigenderwa kwabyaki lumbe, ne bamala ennaku zaabwe ze baagala baabye olumbe. Bwe balwabyanga bo kye balowooza nti balwabizanga basenguka nti luleme bagoberera gye bakola ki gye bagenda. Nga bagenda eyo walabo nga balowooza baaluleka wano, baagendanga okulaba gye bagenze nawo nga lunonya omulala. Kati oluusi nga generation empya eranga egamba nti tulwabye ne luno tugende ewalala, baagenda okukizuula ng'okufa kwa bulijjo. Erinnya Yesu lyebazibwe. Kati ne basigaza enjogera gye batayagala kujjawo, era nga bw'owulira waliwo ebigambo abantu bye boogera naye nga si bye bituufu. Lwa nsonga baabyogera dda tebaagala kubizzaayo. Saagala kubyogerako kubanga muyinza okulowooza nina gubbye ennumba, naye mbabuulira mazima waliyo ebigambo nga tebiriiyo. Kati kino ekyokwabya olumbe mu abalokole kyebabagamba simanyi togenda wammwe kwabya lumbe. Yes, ffe tetugenda kwabya lumbe, tugenda kulaba kika kyaffe na kuteekako musika. Mulokole kaweepanka otya oyina ewammwe? Nze pasita one bwe nkwagala ntya kizibu okuziika ku ttaka lyange. Omanyi mwe temwagala mazima, mwagala nnyo abantu ababalimbalimba. Ne bw'oba ompita ddadi kasita oba nga tozaalibwa mu kasoli akange, kizibu okuziika ewange. Kati tewabayo omuntu akusendasenda otukene ku kigere ekirowooza nti ne bw'olifa bakuli kuziika eyo, olunaku lumu tujja kwiringisa. Oba ewammwe mulina kasiisira, oba ewammwe mulina katundubaale, oba ewammwe mulina bubaati bukadde, oba kyonna kye mwateekako tujja kusonsekayo. Ffe tutuule ebweru tutandike okwogera. Yaliwo ffe nga yeeraga naye bannangira bakayumba. Ffe tetusobola kulekayo kwogera, gino emimwa giringa mashini. Erinnya Yesu lyebazibwe. Kati ndi wano kugamba manya nti oyina ewammwe. Waniko omukono gwe eri Katonda, gamba ayi Yesu, bino byebiro ebyokutegeera nga nnina ewaffe mu Katonda ne mubiri. Ebiseera nze byabaawo baana ba Katonda, kambabuulire, mumwine ebintu bye mutawulira nga bibaluma naye nze byannuma nnyo. Ebiseera byabaawo nga nsula mu kirombe kya bulooka nga weewaka siina waffe, ne bwe nkuba mu pulaani nanzijanjaba simwina. Nengambo bakati ne munange Katonda ono yeewuunyisa. Bw'oba oyina ebizibu tolwala,
nchidemu bobo inebizibu ngori mukatonda ne katonda abimanya tolwala ate bwakizuula nga tonda bakubana gye bakuziika era bwoba muye tofa. Kandigamba aveno ibajo kuntegere katonda bwabama nyinti toina byakulya bimala kyasoko okutta njala obera une ruota sibi enjala neta kuluma noita ulwa akisa tuina abana bobu wala wano katonda kutadde ko butensi kisa gwe toyaka tobiwulira abana bebawoza anafumbirwa dinega gwe tobiwulira.